Buterevu oli ku Soul TV program omunye ku makya yegenda maaso amanya zetusima Apollo akutwala mu kitundu kino eky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze nkubuuzako nti wazeeyo katusubire nti oli bulungi buli lunaku Monday to Friday sawa 2 paka sawa 3 tubeera tukutwala mu kisabwe ky'ebyobufuzi tunule ku mbeera nga bweri nga twetegekera kalulu kabiri abiri mugumu akatajja kubeera kangunyo olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyakyusa ebintu obolyawo nga bwe byantambudde nkwaniriza mu program n'enkyala leero tukomyewo tunule ku nsonga nga bwe ziri ebintu byo bigenda bulungi obolyawo erudde eri mu kibiina kya National Resistance Movement basobodde okukwata bulungi ensonga yaabwe ey'okusunsulamu mu masaza abiri agalekebwa emabega oluvannyuma lw'emivuyo njogera ku saza eri Mawogola West ne Mawogola North mu Sembabule District omuliro gye gwali gutandise okwaka akalulu kagenze bwe katyo kagenze okuggwa nga Sodo Aine Kaguta yawangudde akalulu ako kati gwe balangiridde nga flag bearer bagenda okukwatira ekibiina kya NRM bendera mu kalulu ak'okuvuganya ku lwa Mawogola North. Nembibiina ebirala okusunsula y'ensonga egenda maaso ekibiina ekya Forum for Democratic Change FDC olweggulo kyafunye flag bearer ku bwa Lord Mayor ow'ekitiibwa Omulodi Elias Lukwago yasunsuddwa olunaku lw'eggulo so nga ate n'ekibiina ekya National Unity Platform ekyasunsuddde Lord Mayor Honorable Nabira Nagayi Sempala eruddeyo nkwaniriza mu program byetugenda okutunulamu tutunule ku nsonga ezo nga bwe zatambudde biki oboolyawo ebyavuddeyo okweyoleka mu ntegeka ey'okusunsulamu abannakwatira bendera ebiina by'ebyobufuzi ebyenjawulo maze okwegatibwako omunoonyereza okusinziira wali ku kitebe kya National Resistance Movement Secretariat Mwami Davis Kimuli alinange mu studios nkwaniriza Davis Kimuli. Nange nesimye okukusanga abatuwuliriza n'abatulaba n'abatugoberera ku mitimbagano egy'enjawulo yonna gye muli musibye mukyano mwasuze mukyano mwebale kubeerayo mwebale kwekuuma nga muli balamu abafunye ebirungi tumwebaza Ddunda Namugereka abibatuusizzaako ate nammwe wiiki beetatambulidde bulungi omwezi bukyanga gutandika omwaka bukyanga gutandika tuba mukwasa oyo Ddunda Namugereka yatuleeta ku nsi kuno abanyiga ebiwundo abavvuunusa embeera ze mulimo ez'okusoomoozebwa n'ebidaala gye bidalimbidde wano mu Buganda tugamba ekidaala kidalimba budalimbi abaviiriddwako abaabwe njagala okutuusa okusaasira kwange eri famire ya Haji wakati omugenzi Alhaji Nasa Ntegese Baggala Mungu gwe yajja mu bulamu obwensi eno ne mukwano gwaffe ali awo muzeeyi Kada kati mugenzi mwami Bowembo n'abalala abavudde mu bulamu obwensi eno tuba mukwasa Ddunda Namugereka abatulaga era yabaleeta ku nsi eno n'abasobozesa okubeerako obuvunaanyizibwa obw'enjawulo bwe mukola abawa ekiwummulo ekyemirembe ndi musanyufu weebale kumpita studio nkyamufu emabegako we nasemberawo okujja wano nakati ndaba ebintu byonna n'enteekateeka ya mutindo amina njagala okwebaza Pastor Bujingo olw'enteekateeka eno kale Solot Media yeebale kugiteekako nsanyuse okukulaba ssebo bitambula bulungi bitambula bulungi tugezaako okukwataganya guno nagule mu kusamba ensiko mukulaba nti eggwanga lino abaana baffe balikolera mu bulungi tukwaniriza munaffe atulaba program omunnyo ku makya yegenda maaso ekitundu kino kyekyakalulu 221 amayanze tusima Apollo ate nja kubanga negatibwako muganda wange Wamala Muhammad ali mu bitundu ebyebukoto okulaba nga ensonga eno tugikwasaganya ono ne wali byabufuzi butereevu Bwana Kimuli Davis ebigenda maaso obyogerako ki obitunulidde otya mu dakiika entonotono wumba otubuulire okusunsula mu bibiina ebyobufuzi ebyenjawulo bigenda maaso n'akakiiko by'okulonda actually olwaleero lwekakomekereza okusunsulamu abo abagenda okuvuganya ku bifo ebya local governments. Welo webale nnyo webalire ddala enteekateeka mu nzimba y'ebibiina by'obufuzi ekyalimu ebiromera enteekateeka mu nzimba y'ebibiina by'obufuzi ekyalimu ebiromera bugenda n'osimbuliza emisingi
naddala ebibiina by'obufuzi ebigundedde gye bizimbiddwako. N'ogenda ne weetegereza ensabika ebibiina by'obufuzi tubirabira ku ki? Ebibiina by'obufuzi tubirabira mu ssemateeka zaabyo. Okay? Ebibiina by'obufuzi tubirabira mu nnyumba esabikiddwa mu bitabi n'ebikono. Ebitabi ntegeeza zi police ne za administrative organs. Ne tubirabira mu bikono, ebikono ntegeeza kimunda mu byo. Zi commissions ne zi directorates ez'enjawulo. Nti leero bwe ndaba ebibiina by'obufuzi byonna bwe mbeera wakubiteeka ku luguudo wakyaliwo ebirumira mu nzimba, mu kubiteekateeka, mu kubisabika, mu kubiriikiriza, mu kubiwa obusobozi. NRM ogitwalidde mu ebyo by'oyogeddeko ebikyalina ebizibu ebingi bwe National Resistance Movement kibiina ekikyali ku lugendo. Nzize mikwano gyange abafuna omukisa okuntega nga mbategeeza ekibiina ky'ebyobufuzi kizaalibwa, ekibiina ky'ebyobufuzi kirererwa, ekibiina ky'ebyobufuzi kitambula, ekiseera kituuka ne kifa. NRM ekyali leero wenjogerera ku musingi ogw'okutandika okutambula. Yes, you know, these are facts. Ogw'okutandika okukola ki? Nti leero bwe mbeera wakwetegereza obumyufu obw'ebibiina by'obufuzi byonna, nti ekibiina ky'ebyobufuzi muze tuyita commissions. NRM mu constitution yaayo erambika nti tunaabeeranga ne commissions. Electoral commission, commission ya research, zi commissions endala. Constitution ye NRM eyogera ku zi directorates. Tunaabe ne directorate gundi, tunaabe ne directorate gundi, zonna name them. Ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna oba oliawo n'emivuyo gyendabye mu bumyufu bonna givudde kuba nti ebikonokono bino ebyenjawulo ebisabikibwa mu buweereza mu zissemateeka zaffe oba oliawo tetusobodde kubiriikiriza, tetusobodde kubiwanirira, okusobola okugenda okuzimba, okusunsula, okwetegereza, oba oliawo okusimba essira kwaniyaane. Kankuwa ekyokulabirako nafuna omukisa oba oliawo ogugenda okwetegereza enzimba y'ebyobufuzi mu African National Congress, South Africa, eyatandika mu mwaka ogw'olukumi zisipise China, ZANU-PF mu Zimbabwe ne Chama cha Mapinduzi mu Tanzania. Yaba researchers basendekebwa. Kankuwa kati ekyokulabirako nti commission eya research ng'ekwataganira wamu ne directorate eya research. Okay, zizimba obusobozi bwe tuyita the think tanks. The think tanks ne bazimba layers ez'okunoonyereza analysis. Nti ba researchers basindikibwa ku ground nga akalulu kasemberedde eya back ne beetegereza baani abaagala okuvuganya mu constituency ey'Emawogola North nti be bano. Kuliko Davis Kimole, kuliko Apollo Tuseme, kuliko ne Gonde. But researchers ne batakula obuvo n'obuddo. Bano be baani bazaalibwawa. Obusobozi bwabwe bwe buliwa. Obuyivu bwabwe bwe buliwa. Contribution yaabwe ku struggle eri etya. Ettaffaali lyabwe mu kuzimba gw'ekibiina kino lyeririwa. Ba researchers ne basunsula mu the think tanks. Tugenda okutuuka mu kamyufu ke twogerako. Sinti buli omu avudde kannaloose mpulira nsobola. Mama wange mugagga yo confusion gyolaba. Nti we are seeing, and you know, we are saying batomu dikane hale nga bonna bali mu bumyufu bw'ebibiina. Konga singa ekibiina kiba kizimbye capacity ey'okusunsula. Tugenda n'okutuuka mu bumyufu nga tulina abantu babiri. Ate abo ababiri basooka ne batuuzibwa, ne bannyonnyolwa, ne basomesebwa. We back ekibiina kino kiyimiriddewo ku ki? Ideology y'ekibiina kino enywedde etya? Tubasuubiramu ki ng'abakulembeze? Bwe mugenda mu kamyufu kano code of conduct ey'ekibiina erambika etya? Semateeka yaffe etulambika ku ki? Ne baba sayiningiza nezo tuyita memorandum of understanding. Bwe mbangudde mu kamyufu kano siyina kuvuganya nga independent. Bwana Kimuli, byonna kumpi byoyogeddeko nga bw'olambise ebyetaagisa byonna ngenza okulaba ng'oba oliawo ekibiina kya NRM zero tekirinawo wadde. Tugezaako. Tugezaako, you know, it's work in progress. Mawogola North nekyabadde actually mu weekend yenyini twafunye no results okuva Mbale ez'omukyambako omukyala twalabye nga oba oliawo provision results. Very good. Oluvannyuma lwa more than 2 weeks
results provision results zikyafuluma tekiswaza kibiina no sikuswaza ebiseera ebisinga wesitakwataganira oba oliawo ne baanalisa ab'enjawulo bempulira kuwuumira ereeto gino sweeping analysis National Electoral Commission tutende etulungamya etusabika mu byokulonda ey'eggwanga eri mu ssemateeka nti tunaabeera ne Independent Electoral Commission era nga commission eyo esabikiddwa mu buweereza bwayo ng'ewaniririddwa etteeka the Electoral Commission Act n'amateeka amalala agagirungamya era nga commission eyo eweebwa omudidi gw'ensembe gwe tusimbuliza mu ssemateeka Parliament gwa appropriating nti buli kaseera tulabanga Parliament evaayo n'omutemwa nti guno gwe mutemwa gwe Electoral Commission buli kaseera bwabeerawo obwetaavu ne bajja ne basaba bafune ennyongereza okay buli kaseera tulaba nga Parliament egezaako okuyambako mu kuzimba obusobozi Electoral Commission, Independent Electoral Commission munda muyo erina ebitabitabi ebyenjawulo ebigifuula enzigumivu National Resistance Movement ng'etegeka akalulu ke kamu nga akategekebwa Independent Electoral Commission okay mu byalo eby'eggwanga lino emitwalo 68 mu zi districts eziri 147 ez'eggwanga lyonna togisuubira oba oliawo kukola kyamagero bwebanga Independent Electoral Commission eweebwa obusobozi obwo wabeerawo ebirumira kati tango doi Secretariat y'NRM ZISEC National Executive Council y'NRM bamuwa sente meka okosiku in terms of capacity kimuli okosikwewoleleza kubanga bonotandika okwewolereza ku Electoral Commission Independent Electoral Commission olwo ekibiina kyammwe mu dakiika emu nga tugenda ebweru ekibiina kyammwe olwo future ekibiina kyammwe omusingi simulebevu ng'omunoonyereza tegugenda kuyika ng'omunoonyereza sirowooza nti oba oliawo amaanyi mwandi gatadde mu kuzimba foundation n'okuzimba emirandira gy'ekibiina okulaba nga kifuuka kinywevu buli lukya tugezaako kyekiri kye nayogedde nti bwe mubanga temusobodde kutunula ku nsonga eno enkulu nnyo bweti eya demokrasiya internal demokrasiya NRM teri mu bbanga bwe mbeera wakukuwa analysis ng'omunoonyereza nti akalulu ak'NRM akamyufu k'NRM ebitundu 82 ku 100 kabadde successful mu mbeera eyo gye nkunnyonnyodde ey'okuba nti obusobozi munda mu kakiiko mu kuzimba mu byensimbi mu kuzimba human resource obugazi mu ntendeka eyabo oba oliawo abamaaninga akalulu kano bwe babanga basobodde okuvayo n'ebitundu 82 kubanga era zi hotspots zetwogerako ezabaddemu obuvuyo ntono anyway bwana Kimuli ebyo byayogeddwa ebbanga lyonna ebyatukoze tulabika tukoze bulungi naye ndowooza oba oliawo omulimu gukyali munene yes omulimu gukyali munene okusoomozebwa kukyaliwo kyova olaba nti buli lukya kakati twasooka n'akamyufu akaali akabona adult suffrage ne tudda mu kamyufu aka electoral colleges aka adult suffrage twapikinga lessons we picked lessons as a party bwe twagenda mu ka electoral colleges we picked lessons ne kano ke twagendamu oba oliawo ke tweyubuliddemu ak'okusimba mu mugongo nako tulina bye tuyizeemu. Where you deployed your researchers oba mwe mwalese embeera eyo ne mutakola oba oliawo ogwammwe temwawa budde kibiina kukiwa information entuufu fesawa 24 tubeera ku ground. Alright, atulaba ku Soul TV program gwe munye ku makya tunula ku nsonga z'ebyobufuzi nga bwe bitambula nga bwe bigenda maaso n'okwongera okunyonyoka ebigenda maaso nga twetegekera kalulu kabiri 21 amanyenze Busima Polo gwendi naye mu studios ye Davis Kimuli omunoonyereza mu kibiina ekya National Resistance Movement musawe eno yenyini nja kwegatta ku muganda wange Wamala Mohammed ali mu bitundu ebyebukoto ateekwa kutuwa omu ku ba flag bearers abamaladde okusunsulwa ate eri mu Shema municipality. Wamala Mohammed live ku Soul TV.
Yes, kumulabi wa Soul TV nange nyongera okula musako yonna gy'oli wasota sewe wasota nyabo tuli bukoto tukedde ate ne flag bearer w'ekibiina kya NRM mu Shema Municipality omukulu Dickson Kateshumba mbadde nsaba olamuse ku balabi n'abawuliza aba Soul TV olunaku olwaleero tulina ensonga nnyingi naddala mmwe abasobola okuyitamu ku kabbinkanaako n'okulabika nti mweteekateeka owangula minisita Mulamba Elioda Tumwesige minisita wa science ne tekinologiya mbadde nsaba olamuse abalabi aba Soul TV tandikawo ensonga zirina olunaku lwaleero. Mbalamusiza mwenna mwebale kutuuliza ate batengera olunaku olulungi. Mwami Dickson awenye tugenda okutandikira gwe wasobola okuwangula minisita nga bwetutegeezezza banno olunaku olwajjo bazzeemu okubbinkana mwesembabule mwabaddewo Mawogola North ne Mawogola West byatambudde nga byatambudde gwe bw'oba otunuulira enteekateeka eno twalabye ensimbi nyingi ezabadde mu nteekateeka eno monetization eya politics oba okuteeka ensimbi ennyingi mu byobufuzi gwe nga yasobola okukiyitamu okyogerako ki? Were kisooka nsooka kukulisa akakiiko ka NRM Electoral Commission ejo kamaliriza ensonga ya Sembabule bakongratulatinga abayiseemu ate ne NRM Secretariat ne Electoral Commission kubanga twalabye nti yesterday byatambudde birungi. Kakati ekikwatagana n'ensimbi mu kalulu ndowooza nti ensonga eno ekwata ku bantu babiri aba banoonya akalulu wamu na expectation z'abantu abalonze. Kakati kisinziira nze ndowooza kisinziira ku omuntu abadde mu buyinza mu constituency bw'obanga okoledde abantu kiba tikyetaaga nti ate oyiwemu esente naye bw'obanga tokoze oteekamu sente nyingi kubanga oba oyagala kugula abantu at the end kati singa kyali kya nsimbi ndowooza nze singa sayitamu eshema so ndowooza nti tulina kukyusamu bw'oba abakuwadde oba MP nga member wa parliament olina kulaba nti okolera abantu obudde bwe butuuka wa re-election balabye nti wabakoledde ebintu nga tikyetaaga otandike kugula abantu kubanga twalaba mu bululu bwaffe abantu nga bagula abantu mitwalo 5 mitwalo 15 naye nga kyembadde mbulira abavoters bange nti esente ze babawa kati zikyaliwo naye ekirungi nti baalya sente ate ne banfubira akalulu ate nga sitaddemu sente nyingi so nze ndowooza nti kisinziira nti bw'oba oyingiddewo ojja kukolera ky'abantu kati bw'oba okoze at the end kikyetagisa ki kikyetagisa obeere nti ogenda mu bank loan oleete sente no abantu kati nga beshema bategera nti kati sente abali babawa sente kubagula sente tizima si kintu kyamaanyi kubanga baagala emirimu baagala amasanyalazi baagala amazzi baagala services so sente ezo ozibawa naye nga tizijja kumala ensonga zaabwe. Bwe tulaga wennyini tulabanga almost akalulu akajja it is at a glance tulaba buli omu atunuulidde enteekateeka n'entambuza gyegenda okubanga etambulamu gwe nga flag bearer yasobola okubanga oyitamu otunuulidde otya roadmap eyo okutuuka ku 2021 olaba otya glance y'akalulu ako ne process bwetambudde n'akakiiko ak'ebyokulonda nga kali mu mitambo gy'okukwasaganya enteekateeka zino? Ndowooza nti ekisooka nti ekibiina nga kya NRM tulina ku encouraginga abantu badde wamu. We try and reunify the people especially mulimu sides ezitawangudde zirina kwegatta ku zino eziwangudde nekutambulira wamu ngaki ng'ekibiina. Kati process eyo ndowooza egenda mu maaso kubanga bateekako tribunal kati abantu nebateekayo ensonga zaabwe ndowooza nti zijja kuba sorted kati nitutambulira mu maaso. Wetugenda nze ndaba nga NRM tweyongedde amaanyi kubanga tulabye nti twayita mu process eno ya primaries wadde mwalimu hotspots naye it was successful
naye bw'otunula ku parties endala nga mulimu a lot of confusion. Kati ng'Eshema wali a lot of confusion mu parties endala, neno Kampala tuziraba. So ndaba nti mu maaso tugenda kufuna landslide victory ya NRM. So kati fe nga bayiseemu Eshema tugenda kulabira ddala nti Greater Bushenyi yonna obululu tugirayo ddala flag bearers baffe ne bayitamu, ate ne president waffe President Museveni n'afunira ddala obululu obusinga bwe yali ajjayo, kubanga tulaba nti NRM yeyongedde amaanyi. Eshema, Greater Bushenyi, Minyeto oba abavubuka abaana abato the youth bayingidde mu kibiina. President yasalawo bakuba akalulu bwe bali baganye ku registeringa bayingiddewo, kati tulaba nti amaanyi geyongedde. So nze ntunulira roadmap nga nungi, tugenda kwewandikisa bwe tumala tugende ku ground tunoonyere ddala akalulu. So I'm foreseeing victory. Bw'otuuka wenyini olaba nga structures ez'ekibiina zirina amaanyi okubanga ziri independent, kubanga tulaba nti buli nsonga yonna ebeeganye almost eggwera wa ssentebe wa kibiina. Jo twalengedde nga baali bakayinza ku kya register ate ebintu ne bikyuka. Ekyo confusion eyo mumugyogerako ekyokulabika nti ekibiina nga kyo structures ezikirimu zesobola kulabika nti zeetengeredde okutambuza emirimu gy'ekibiina. Well, kati President Museveni nga chairman w'ekibiina abeera waggulu ng'atunula ensonga mu Uganda yonna. Kakati bw'obeera mu constituency ng'Eshema oba Embalala oba otunula ku nsonga z'Embalala nga tomanyi complaints eziriwo okuva eri n'eri, kakati ye nga president ye referee kubanga ajja kuwuliriza ensonga side zombi n'atuwa guidance. Kyoba olabira ddala yalaba nti register yaffe yali teriredde, ate nga erimu obuzibu. Kati ng'Eshema baali basazzaamu abantu bayitanga mu 600, ate nga abaana bato deliberately okusalawo youth lwakuba nti toyagala bakuba akalulu kozi omanyi nti bagenda kukubirani opponent wo. Kakati ebyo byonna bwabitunuulira n'alaba nti bijja kwonoona ekibiina kyaffe kya NRM, ye nga referee alina kulaba nti awa guidance gyetugenderako ffenna. So nze mwebaza kulaba nti ensonga eyo yagikwatamu, ate ndowooza nti tujja kujjamu lessons tulabe nti tuli better prepared mu kalulu akanaadako. Mr. Dickson, ate ndowooza bwe tusinkana naye tujja muwa brief oba ebirowoozo byaffe bwe tulowooza nti tulina kulaba nti register yaffe eri strong, teri manipulated, ate nga ereetako abantu bonna baagala kuyingira mu kibiina kya NRM. Hello, Mr. Dickson. Mr. Dickson, oli ku Soul TV. Mr. Dickson simanyi oba ompulira. Eno twandegadde okumanya oyogedde ku nsonga eya obwetaavu obw'okugatta bannakibiina kya NRM, ate tukimanyi bulungi nti ewuwo Eshema era waliwo embeera eyo era nayo yemu hotspots, waliwo obutakanya n'ebyaliwo byonna ebyagenda maaso. Waliwo entegeka yonna gwe negowangula we mwasinkanye oba ne wabeerawo entegeka ey'okuddamu okukwatagana n'okukolagana awamu nga wano temunagenda mu maaso mu kalulu ka 2021? You can respond. I responded. Mwina teka okulabika nti babagatta gwe ne minisita gwe wawangula kubanga mulabika nga mweyuzayuza naye enteekateeka eno mugenda mukulonda nga netemunaba kuddamu ate kukwatagana. Struggle ey'okuunitinga party members etuuseewa ewammwe Eshema? Owaffe kuva lwe nawangula na reaching out ku side eri ate ne minisita naye
nimuwa reaching out nimugamba n'abalala nti tukwataganire wamu kubanga echairman wa party ya NRM naye nagenda mu petition which was hard kati tujja kulinda ebinavaamu naye abantu ku ground bamovinze on most people bagenda nga batwegatako kubanga shema ya NRM ate bye batagala kuwulira nti bino independent oba parties endala so ndowooza nti tujja kubeera wamu ne abantu bonna ate yo process will continue kubanga kati nze mbeera nnyo ku ground ate nga ndaba abantu bagenda nga batwegatako ndowooza ekyo kyekikulu kubanga twagala ekibiina nga kiri strong ekya NRM obululu obwali wedde emabegako constituency eyo bali bagituteko almost tugenda kuddako mu studio katono nnyo tugenda mukumulamu katono nnyo bwetunadda tukyalina honorable omukulu Dickson Kateshumba ate nga mu studio eriyo omuntu omulala Apollo badesaawo tugenda mu studio katono nnyo bwetudda ate tujja kugenda okuwulira ensonga za mwami Dickson Kateshumba katudde katono nnyo kale tweyanze nnyo bwana Wamala Mohamed ate twebaza ne mwami Dickson Kateshumba olwa akaddako katwadde mu kitundu ekyo ekisooka naye tugendako mukumulamu programu munye kumakya egenda maaso amanya zepsima Apollo mu studios eno ndine mwami Davis Kimuli researcher okuveri mu kibiina ekya National Unity Movement Secretariat tujja kubanga neera tunulako ne ku bwe byagenze erudde eri mu biina ebirala nga National Unity Platform nagambye nti olunaku lwegulo bamaliriza entegeka ez'okusunsula abo abagenda okukwatira ebibiina ebyo bendera ku mitendera ejja local government omuli n'ekifo ekyobwa Lord Mayor ow'ekibuga Kampala Honorable Nabiira yayise mu kuludda lwa NUP so nga ate ku FDC Mulodi Elias Lukwago yayiseemu erudde eyo olunaku olwaleero lwe Disembayo tugende mukumulamu bwe tukomawo ensonga zeezo tova ku Sol TV program omunyo kumakya.